Tandikire wa pasta. Bishop naye yabude yinyini na ayongera okutangaza. Emumpe. Gwagamba nti toyagala. Kati kyenva nkusaba. Gwagamba nti toyagala. Toyagala bisi yagawana. Ate ng'oli mukodomo tu wa sente. Obeera mu nanfuusi, obeera mu limba. Bw'oba toyagala kanisa zisabirize sente za bisiyaga. Then teeka sente zo mu nnyumba ya Mukama, sente zo zikole emirimu gya Katonda. Nitojja kwogeza bwogeza mimwa. Katambi ako kavunuddwa bubi. Ndoza kye kyaleese obuzibu. Ebisiyaga tetulina lunaku lwe tugenda kubikkiriza okusinziira ku Bayibuli, ekyenga kye kitabo mwe tukkiririza. Ate era n'okusinziira mu buwangwa bwaffe, si byaffe bya wano mu Afirika. Wabula kye kiseera ate okutegeeza abantu baffe nti obuvunaanyizibwa obutwolekedde oboolyawo ebadde NGO nga basiponsa baayo abadde bagiwagira ate balimu olusiyagasiyaga. Tetulina bwe tugenda genda mu maaso nga tutwala ssente zaabwe nti kubanga bayamba abaana baffe okusoma. Luya lwa mu nnyindo tulina kulwejja ffekka. Munyindo nga tuzaamu buli ali gyali amaanyi ategeere nti Katonda yegwateekwa kakati okukozesa. Tuddemu amaanyi tugume omwoyo tutegere obuvunaanyizibwa obutwolekedde nti kati emirimu gya Mukama tetukyayinza gyesigamya kuba funders abazungu ate nga basiyazi. Kiganda tasobola gonda bwatyo tayinza kubanga amanyiddwa bulungi nnyo. Twakarekodi yemanyiddwa nti yomu ku basajja abaagaana ebisiyaga ne sina mu Uganda mwokka nti mwe nabiganira ne Bulaaya nabiganirayo. Musumba ng'atangaza. Omanyi ebintu ebimu tulina okubijjayo kati njagala okijjayo kale wa Bishop Kiganda gwe gy'oyanga kikwesittaza asaba atya ssente mu kaseera ako kisse mu bulamu bwo. Buli famire wano erimu omwana ayonoonese olw'okubanga aluwa aba mu sponsoring nga nayonoonekera ku ssomero. Personal mulina. Omwana yali omukakamu ng'obosegere ng'olaba omuyamba omanye ebyo ebintu atwe bagamba ne wabeera actually vox sponsoring ne wabeera bino be batuyita deputy parents nga muganda wo oba like muganda wo omuto kale kyekisingira ddala awagamba kamuweerere abazadde bange bano we baakoma n'atuuka n'ayonooneka n'ogamba yi teyalabamu nakasente kange kannuma. Tell him, no, I'm just sacrificing my little kamani. I'm not entitled. You know, someone got to mulina ko entitlement in ngo chikola lwatsa. Then namala nayo noneka. So mubiyonna, oyinza okuba gwe tulina mulokole. Nga edini yo mukusiza munzikiriza olabanga we kya kusobedi. Kwa abantu abasinga bakira bidda abalala ku sente. Ndali wacho kiteeka mu sente ndabikanga blackmail. Naye kakati njagala okijjo kiteeke mu bulamu obwa bulijjo. Wetuta omanyo sanga omuntu nga senta azifuna naye nga anoonya ngeri gy'akekkerezaamu. Bwe nfuna yanyamba kosayimu nfuna ekibiina ekisobola okunyambira ku baana bange akasente kale naye nembeeka ekirala kyenkola kikyenkola nti weerera omwana wo ate simuweerere mu ssomero erya layisi ofune egyogenda gye banaamukoochinga. Waliwo omuntu yaŋŋamba ekintu nti amasomero ga gavumenti ago gayinza okuba galina obunafu awamu. Naye ate awali obunafu singa abazadde babulijingawo oba ntegeera nti ati siyo abasomesa bakolaki gye bali basomesa ne bayinza okuba tebabawa buki budde bumala kati ati si gw'ofuna omwana ne bamukoochinga naye nga alina essomero lya gavumenti gy'asomera. Naye kale ssaawa zino kino mwe temwagala kukiwulira naye ate kyekiri mu bulamu bwammwe muli mu kunoonya bitongole biweerera baana bammwe ne bye bateekamu bye bino ebizibu bye tukola ki bye tulimu nti lwoya lwa mu nnyindo katulekeraawo okwagala okudipendinga nnyo ku mawanga ag'ebweru mu mbeera yonna. Tugenda kuddayo ku lugero lwaffe teri yalumirirwa nga talina kigendererwa. Twesapootingira ekyaffe gwawulira nga kale kikumenya omutima mu kkanisa gwe kiveeko ekyekkanisa kizze mu bulamu obwa bulijjo. Buli woowuya nga oyagala bakuyambeko okuleka olwa batasobolera ddala gwe saba Katonda oba nayefuna engeri gy'oyambako omwana wo. Naye omuntu ng'okyasobola okweyamba kuba gye kitandikira. Abaana gye boononekera wa ku masomero ag'ekika bwe gatyo olwedde bakuweereredde omwana togenda atandika kuleeta kukulunga lugezigezi. Toyina nga gy'otandika kubuuza njala kulaba omwana wange gy'asula njala kumanya waki omwana wange akola kino bwekiti ne bwekiti gye kitandikira oba muntegeera. So
Ndoza checho bishop yadi just agattako bugasi. Cheno wazanti chili understand. Today ku basics z'obulamu. Osobola labidira bana bameka. Bobo zala, bosobola olisa. Boso, omwana obo wanga bulichimu gwachi. Chiringa bulambu wafabana abawala. Bobanga, sigama independence obutafumbirwa. But emitu ya bulijongo solo bietu sako. Solo kwesi bisaka viri. Osobola, okubera nga basajia wako za sange okuzanyi saka pira. Bikendera ko, because omuntu okutono solo bietu sako. Solo managing you're in control of your life. So neri abazadde zala abaana b'osobola olabirira okulisa okuweerera tobazaalira balala because omuntu anamukwatirako era ajja mufuula we ajja mukola by'ayagala kale ebyonno kale tugende wanamulondo